Nze simanyi oba waliyo omuntu alina akawato kano kati. Laba nebina. Sirina kye mwagaza oli ex. Njagala salawo olaga. Salawo olaga. Semujo yo ya mu. Njagala salawo olaga. Mulo ba wange oba salawo olaga. Ndi bali ex wange sina kye nkwagaza. Ati azize oli ndi ex wo mbyalavu mu byeduka siji ex. Njali current. Semujo yagala kutunda business yange. Ajitunde. Hata inza jitunda. Lwaki? Kati lwaki abajitunda. Ojagaza ki? Nena we wiliyamu. Ebintu bitubira ko kusaidia. Business jireke. Bimba mwajikola mwajikola. Ebintu bimwe bikaddo byera. Kati kitegeza jitunda. Ayagala jitunda guduwe. Wategeddo tende aga jitunda guduwe. Amanya kubali ye business yangi. Business je waleka. No jesonywa obadde to chajirambula obadde to maina chigenda maso ebito byo to chabibala ero cha wondere ebyo era badde nina chensubire chinzo okuvaamu nga chinga to wajirika kali ziriwo zobadde to funanga ero badde to zifuna kati chibalinte yali losi ataiza kubalosi nze badde nga makangenenwa nile business yange nga semo juta najitunda agena jitunda agena jiguza bani nze simanyi oba tujigule nga tujigula kwani kuye yenyini oyo kisajja kyo bache kyanze simaina mayi eri yange si yiye business yange tetuinza je mugula ko banga William anti kakati business yange ekintu alajirwanirira abo alingere yajiwamba kati zembadde ngamba Jason nyuwe nedda Jason nyuwe sisobola Jason nyuwe omutwale ko nakake na ye kati okudda mu business ya xwo kitereezemu William kitereezemu Oli ex wange business nze na gwa wanzi jayo kale we mbaze nakuleta lwachi wavayo na yali wanna vayo nsonga nakwagala kati wanjagala kati lwachi kati tutuganye wanjagala lwachi wave wo musaje wo gamanti waliyo maka lwachi wavayo na muchawa ne bigwa ne yes yes then thank you business eri wakawe business eri kuduka wala nyo ne wakawe tebina eri kwataganira ne uwe eno business yange Kuya mwanza nga nkola. Mwaba wavayo. Mwanza nga nimea kuchara ni change bulunji. Zino zonazo nengwezi. Zunze na zetu ngiranga. Katusinga ndi wala nyo. Singa ndi wala nyo William. Zene nani mkupalinga kutaka kulevu ya kutungira bazawi. Hesinga natu omanyi sikile nyake vidi. Kutungira bakimu Kardashian. Omanyi wendi. Omanyi chara nchenja wa kutumiza. Chichena kola order chibachirete. Nyake vidi na chituka anga. Mama konta ina chituka. No, you are empamvuya. Empamvuya. Nenenga ndikuplani. Ndikuplani chara nchijia. Evide vya walanga bituka. Chara ni ochimanyi. Ochimanyi bochienkana. Wadiyo bingambia kwa William. Ani sobala kugamba. Kwa gena kula ala sechi alocho na. Mwete muina mizi. Nesika hey. Nesika chitanga surprise. Ngawe nalala sabiriwa. Kadoli mkutani kwa kulondo ole bintu ebi haita. Habiange. Obwalani obwe mkumi. Omusaja gena kutunda kakaduka kange. Obwalani obwe mkumi ya kini kulondola. Ha William. Katika mbeleo. Kambeleo nga sikola. Kale kakatunde mbeleo. Kati wona nchawa. Nsigarawe mubanga nga kaliyo msaje ya katunda. Tota andikebi ya tena. Wona nchawa. Namagi tota andikebi ya tena kuchawa. Kwa uwebiyara niyo nga nkuchawa chinga lwache nkuchawa. Kwa wamba chiririta. Mbulie nsonge kunchaya. Kale kambelewo nga siku. Mbulie nsonge kunchaya. Semu njuka atunde bukari yange. Kari tunde. Hante mwagala wakazi kubela kona kusende wa. Mbuliriza. Tosu nze mwenye nkuchawa ate mbanchia mbange na kubela hondi. Hata kati mze manji. Asiku kuchawa la uliriza chesagala kuda mubintu vya kasaji yako. Eche seja na chite gerekeka. Siri na che mwagaza oli ex. Oli ex sina che mwagaza. Ate duka te liku ataka na uwe wa asura. Ewe waji asura eri wala. Wala. Kati chiribwe chiti. Kati genda. Olebi na mplani kiyo na mplani. Angena kununule gulu. Kadi tusalewo eduka litunde mulitunde goodwill bakwe sendezo uchivemu tutandike chapter mpya kati ndusinga wangambye board kati gendo likati genda goodwill bigwe nzingena kunonolo ngina kunoyo uluguru ngina kunoyo uluguru abula katugenda litunde necho manyenti chiwe echo chigwe bivemu weso nyu musajjo oyu wangambo musajja wa mweso nyu chokate olimuko nalani watulo na yochi sinza tulano nga kaduka kenateka mwa amanyi ayagala katunde Kangende wabaguduwiri wabajaba mpe muze bampanze nkomeo. Pozo gami ugena kunchima. Nena kuno nore gulo. Kamalize bie nkono. Nena nziza. Toluwa yo sawa kumi. Sigenda luwayo. Kumi neemu ngena kubanku nona. Kali. Semuju. Njaga lombuli jechukunza business ya.
njagala ombunde ekyo kikutunza ekisookera ddala njagala kukwerabira wabagenda kunerabira nitegeeza kutunda business njagala kukwerabira mbeere nga ninga atakulabangako na ninga atakuwuliranga nako mukazi gwe ate nabaki buli mweyo atamu omuntu alina kukolanga gwe kati kiki ekikugatta akantu kwasigazaawo gwe kati katunuulidde oyagala katwala omuwala yabadde akola oyagala se omuwala yabadde akola ono yafunye omulimu ekibuga mwategeera bulungi katakyakola kati ate nzeze nina oku kati kitegeeza nze nina okubeerawo kyovala wanaguddewo birobe n'ebintu mbitunde mpola mpola bwe waba wangula guluyi lwagule atwale nkwebuzaawo kuki lwaki nkwebuzaawo bwe mba sinze nagitako sinze na kuyigiriza sinze na kusasula sente ezayiga ekyalaani ate we mba nakiyiga bino byonna gwabirekawo ati bulini kiki oyogerako omwana yabadde abitungatunganga kati yageze mu kibuga maanyi gange yabadde abitunga anti amaanyigo bagaleko emabega kankubula eswita siri swita atiwo kali mama beki kankubula mama beki kankubulire bulungi nnyo kitegere bulungi nnyo nze omwana ono kasaya genze mpulira njagala kwesonyiwa era edduuka lino libadde linnumanga nga buli wenditulako ne ŋŋamba nenkujjukira nedda sinamugobako yaŋŋambye bugambi bwe ayagala kugenda kukyusa ku bulamu gulina pastures koza genda bwe yagenze bwe yamaze okugenda era nemugamba akubira essimu akutegeeze nti akoze ki agenze neŋŋamba kantwandika nzenakitegedde nnonya abantu abasobola okugula wano kuba bulijjo mpulira n'olugambo gambo obanoonya tosose kunneebuuza mpuliriza nakugambiddewo nze ekizibu kyange kati buno obudde ekizibu kyange kisinga obunene njagala kwerabira mama beki njagala kwerabira mbeere nga atabanyanko naawe njagala kwerabira kati mpulira yantunde buli kintu kyonna kyenalinda byeko nga okirimu nkitunde kiveewo obeere naako akasajja kakalinganga omugunwa ontegere bulungi musajja kyoyomusajja kyoyo atalinawuliriza nze nakumala dda ekyaanzalamubekinolozantibajja kundaba kati tebajja kulaba yo muzaliddeyo musajjaatolire obuto nkyamustadinga omustadinga kakati nze gwe yasitadinga edda n'oleka eno tolina buva abakazi batolina bewapapa mukazi gwe gwe buzibu kakati wuliriza nze nakoze okusalawo lino edduuka ngenda dituna ate ngenda kutunda buli kintu kyonna kyemmanyi nti kikwatako buli kubanga nze nimpulira neetamwadde obulamu bwange na kenyini mpulira nyala neetunda enveewo ninde ontegere bulungi nkwerabire nti wali obaddeko omuntu wange yali neetunda enveewo ŋŋende kwegamba banzize mupya senga omuntu waye afa nadda nandifudde nenkomawo nga ndi mupya nga nkwerabirenakukowawampisa bubi wanumenya omutima bwe wagenda noyagala kakasajja kasajja kyako kati nkubulire bwe mbaga sina muntu atuula wano ng'ate byakola birungi nga mbyagala nga naye mwagala wano ŋŋenda kutundawo ŋŋenda kutundawo nina mukwano gwange judi yaŋambye kanaogenda kwekoleramu katikibanga kyekyo gwe wali ovudde wano ogenze buli kimu okirese olinga omuntu atategeeotandika leero okukola nze sirina buzibuze bwobaka bwoli nanga mbeerawo ekyo nviira nonawe olinamu engeri gyogira katikati wandibadde wazedda bwewandize wano wandimuuzizako sibyetano ssebo nzize kukola notadda busoba kwetoolola kunvumaavuma mpuliriza bulungi sigabeeko nti siwano siwawo onaabayo ntandika okukola woba ate ze wedda noonya mukozi anaako asiri mukoziwo aa gwekola anti era oliwwo tewakyaliwo kati tewakyali wange ate watya waffe gwenani waffe gwenani nze nkubuulidde wali ex wange sirina kyenkwagaza anti ate oli ndi ex wo mubyalaavu mubyedduuka sigi ex nkyali current mubyedduuka ndi current because fe tuli mu business fe bananyini business oyabagamba nti ate ndi ex kuki nze siri xwokyofala mukazi gwe mpulira njagala buli kimu kitunde genda banegenda oba toyagala kundabako tambula ogende ndowooza ebisumuzo byo biriwa biriwo byabyaki
Ebisumuzo ebiri ludda omwana yabitandika. Si kya ayagala yadde nakimu otambula ogende. Ebisumuzo oba biri ludda wa? Si. Ne materials zange zimu ziri muno mpitirivu. Ebisi bino byobaddeko. Mbadde njagala kugenda kagundi kagundi ka muno. Mbadde njagala kukola mu ka hadi muno muntu. Jau de kangu pimendo kandawe. Katugenda kutugira mugundi. Materialo kati walu materialo eno sino nje. Eno sino nje gweta akakagoye ngakeko. Nyagala kakala akaka. Kakala ngakaka. Ontungira buno ne to ntungira. Akwaje tyo yomularu lonze sala kutungira bintu byakabi. Oyomularu otabiyuze. Naganya kumvumira omusajja wanu ngo business. Oyo musajja akakubulire. Omusajja obuvunaanyizibwa senga yakolera da business. Omanyi kya planning. Chichi. Bulinda ko. Chichi. Mpima bana wo napima mpima. Eyoyi. Daba nate. Mbadde nonya no lukoba. Mbadde nonya lukoba. Ne wo tunga. Tweta tufuremo eno material roza. Bwe tingi nonji ngomo. Wo tunga to ntungira matenet. Nyagala ka ntunga ka. Nga kakwata bulungi. Asoba chikola banaye kana akabiri kana akabiri bakatungira mateneti. My God, okimanyi ki mama nyabo ulaba akawatu akawatu kalinga kanumba kona mama amahipu gonna gego gigalige nawe dekasia manake nze simanyi ndi owali omuntu alina akawatu kano kati kona mu jwegano okuwana laba ne bina mbita wampananga twale eri mama Becky nawe sia chiche saa nze tombita mama Becky ate kuitani nze sweetheart sweetheart chikane sweetheart oi mama Becky nze soko demo nyweze mu kiwato kibuzemu nkanda be alla banange bina bina liedio obatugale obakati waliwe bipfe bimwe nino kupima nga sina bipima ayi katse mbona wo pima oli mu 50% sinyinji ngubulira olukubo banda rubuzemu ngoli naka watu bune ayi ati nze nakuchawa ko wande wanga kuchaye mazi wanera gira ko nze nawe nera gira se sobola nawe wafuna msaji omulala eno jembera haruwa buli jo injo msaji sina bawo bawo yo msaji ba wange ne nawe chi kama no chinzira mbote mbu bawo bawo anga te kati gamba wagenda gamba bugambi wagenda mu bwenzi oyero jja kudda ngo mu kazi yena siri mwenzi wagenda mu bwenzi nawe si msaji wo bawo yenze kati wachi wanchawa ebampi ate kati mpulira good sokoleke nino kufuna nino funa ere bade 62 kati nino funa nino muno mutye namo bate bindu abyera bila semu kwe bati ayu namaze yoda kwe bati kozi kanzirem tomanya kuba kati ate oline ge yogenda ndaba bulisa buli dakika 10 buli dakika 10 ndaba nga yongera okunyirira semu juwa wasa na wasa Semuju ubawa wasa ndeka to champi meka. Nida mukwano. Zina wasadda. Oza ndida mukwasa. Zina wasa gwene mara. Tofunanga mukazi mulamu. Nzere wo nzene wo oli wa dembo wo nchawa mberere wo nze nafuna omukazi yali gwene nchimala ekyo nachimala nze project ya njikolo munundi mu bulamu bwange project yo mukubera no omukazi najimala. Era oyo mwana Becky walingo yogera bwo. Sego era oyo mwana Becky bobanga tosobole bobanga tosobole kumuzi ako nja kubera noyo paka kufa nechi duno rugo iro wale yamba de runene tsaka turuje ko neka tusa dujira ko wana tugende no mundo tuje eh turuje ko tukufune mfune bi ebi pemu ebi tufu ebi adara de no mundo kangende ne chabaja koma omulaga wo eh mulaga wo tuno na matiri guru na matiri yo wa sebo tugala wo matiri omuno na omugala wo matiri omuno na wo tuna banga tuwa bika tuke ndo ndi mugu matiri omuno na wo uli ba matiri yo ona ni yuriam ah lengera ah
Sigaze.